travaille dans le tout à couler. Et dans les mots, kanakaluka tulimu kakusunsula naye waliwo abazze okusunsula naye nga basunsula ate mmwe mubegendereze bano abavuddewo ne bajja nga boogera abavudde wakiso tebayiddeyo yayogera bya bulimba ebifaananyi mubirabye mumwagala memba wa paalamenti nga wakutwalira akabangali ka poliisi buli lunaku n'olw'ensonga eyo njala okubategeeza pulezidenti Museveni waali President Musa akola ki? Wali. Nemba bali? Wali. Center.